Okutulaba n'okutukkiririzaamu n'okutugoberera kimu ku mbeera mukwano gwange mwetu kwebaliza ennyo olw'okukkiriza okuba ng'otuwadde akadde ako kiba mukwano gwange kya muzinzi nkweyanza nnyo gwakyakkiriza okutambula nange kati n'okkiriza mala okuba nga nkutwalako munda mu ggwanga lera sho okwetegereza ate era ennumba endala abasajja ab'eggwanga erera sha ze bakoze ng'ennumba zino oyinza okugamba nti bazikozesezza ttima kubanga era bazzeemu ne bakuba visit time ekitundu ekimanyiddwa nga ekya Dnipro kye kisinza okuba nga kitegedde ku bukaawu bw'abasajja ab'eggwanga lera sha ekyo ekya Dnipro wetugenze twongere okubanga mukwano gwange twetegereza ensonga semasonga sofanga bwe zikyayongedde okubanga zirabikako olwaliro mu ddwaniro naye ng'ogamba otya mukwano gwange atava ku lutimba olwawaaka nkweyanza nnyo ebbanga lyonna abali eyiddinda abali e Masaka Buddu abali e Mbalala ogamba otya Abdul Aziz Warakani ate musajja wa Kabaka bamuyita ZI2567 nawe nkweyanzizza nnyo weebalire ddala okubanga okyatambudde nange obudde obulungi nkyabu kwagaliza weebalire ddala okubanga mukwano gwange okikoza kati nno katumale okubanga tuddayo mu nsonga ennene okutunuulira ebyo mukwano gwange ibadde gwe gy'otasobodde kubanga bw'oti obeera tumale okuba tooki mu nsonga nga bwe zikyafaanana katugende waliwo basajja bange abali wali era erandani waliwo omufuti wange Ssebo Shabaranks ogamba otya olumu bwe nkwerabira mukama wange osaasiranga naye kamale okutwala mu basajja abalasa n'abasajja aba Ukraine emundu ekyasekebbuka ky'olina okusooka okutegeera nti emundu ekyavuga emundu njala nkutegeeze nti ekyavuga ate ebya nnyo abasajja ab'eggwanga lya Ukraine bongedde okufungiza so nga n'amagye ag'eggwanga lya Russia gongedde okulaga obwetaavu okutwala bye bataleeta era nga mu kaseera kanamuwulire gye tufuna galaga Russia emaze okubanga esitudde abawanvu n'abampi n'eggyayo ebinene n'ebitono olw'esalewo okubanga ebwatula ekitundu ekimanyiddwa nga ekya Dnipro ebeere nga bw'etyo mukwano gwange nakyo ekigobaganyaamu amagye ag'eggwanga erya Ukraine batugamba ati naayiti budde bwa kiro the Russian struck at Dnipro-Kurski region abasajja bano bazze ekitundu ekyo ne batandika okubanga bakiyimbya endubaale olunno nga beeyambisa bu drone obw'omutawaana Ukrainian air defense system zisobodde okuwadawadako mweye mbeera ne babaako lwakiri bu drone bubadde 12 buno bu drone nkole ya bushahidi shahidi UAVs unmanned aerial vehicles abasajja ab'eggwanga lya Iran be babukwata bukolokolo ne babusimba Putin ne bamugamba nti musajja wa Kabaka tandikira okwo musajja wa fe tandikira okugezaako okubanga ozoganya abaana abo kaakati nno bwebo obujojobya amajigana ag'eggwanga lya Ukraine soko obwo murasha bwasindise 12 Ukraine tukakasiza mazebo kubanga bweti ebukakanya wansi it was loud at night abasajja batugamba nti kubadde kubogoka kwa amaanyi kwagamba gabadde maloboozi gali gwennyini ag'obulumbaganyi mu kiro kyonna bweti tuwetubaddenga ebibogolanga bya mutawaana the occupiers hid the region of the tonze amagye g'abasajja abalumbaganyi bwe gatu bugasobodde okuba nti gakitukoze ne gatuyisaamu mukwano gwange eggaali kyokka kiro matumbi gaabudde abantu beebase bafuna birooto byabwe bazzaamuko kusuubi nti olutalo olunaggwa oli aba akyali mu kirooto ekimugugumula kuba liba ddoboozi erya bbomu namuzisa oba omuzingo omuyaaye omusajja omurussia gwabeera nno bw'atyo mukwano gwange abasindikidde kakati bano abasajja bakulu batugamba eriggowe na mukwano gwange atugoberera nti okulumba ekitundu kino ekya Dnipro-Kurski bakizudde nga Russia eyina enteekateeka namutayika n'ebiruubirirwa ebyokwagala okuba nti esalako ekitundu ekyo ku magye gano ag'eggwanga erya Ukraine gaberenga tegakyalina mbavu okusobolira ddala okuba nti ekitundu ekyo mukwano gwange bakisemberera ajjukira ekitundu ekyo ekirimu n'omugga gwe tuyita Dnipro oba Dnipro River kati amagye gano aga Ukraine gamanyi okukurosinga ne gadda ku ludda oluliko abasajja aba Russia naddala olubayingirira mu matwale ag'e Kalisoni bayitira nnyo ku mugga ogwo ne bavuunuka kati Russia erina okulwana ennyo okulaba nti etondawo embeera eremesa kino kireme kuddamu nga y'ensonga lwaki nti n'obulumbaganyi buno batugamba nti babukoze aba Russia nga baluubiridde demo ekyo okuziyiza amagye gano ag'eggwanga erya Ukraine obutadda mugezaako kubanga basemberera ebitundu bino mu kwagala okubanga balemesa amagye ga Ukraine nabo kiba kibazibuwalira nnyo aba Ukraine olw'ensonga nabo mu kwagala okubanga lwakiri beesolosa ebitundu bino eby'e Kalisoni bayina yita mu region yene ya Dnipro-Kurski okusobola okutuuka e Kalisoni okubanga bwe batyo munnange batondawo embeera ezoganya amagye ag'eggwanga erya Russia naye kati
musajja bwavayo nakulaga nti azena bwatule ebitondo bino olw'okwagala okubanga alemesa amagye aga Zelensky omanya nti na ogubeera gujja bagiddemo era abasajja bakulu bano bongedde okubanga lwakiri batukakasizza nti newankubadde eya command east esobodde okubanga etuyambako okukuba omu ku budroni naye ati waliwo obwo busobodde okubanga buwagganya ne buyitawo ne busobola okubanga bututuusizzaako obuzibu bw'amaanyi akulembera mu Dnipro Regional Council owa Ukraine bamuyita Michael Lukashuko ono atukakasizza nti mu nnumba zino zonna abantu basatu be bafunye ebisago tebannafuna alipoota yoleka nti waliwo yenna afudde naye nga bongedde okutendereza obutujju n'obutemu abasajja abalasya bwe boolesa naddala mu kulumba ebitundu bino eby'enjawulo kugamba mu kiro matumbi ga budde ebitundu ebimanyiddwa nti biwangalirwamu n'abantu ba bulijjo naye omusajja n'akulaga nti talina nsonyi n'ajja n'abeera nga abirumba bubi nnyo awatali akwagamba kutonda wombeera yonna eyinza okubanga esasira bawana yenche bano bagambye a critical infrastructure object in Dnipro city has been damaged as a result of the attack mulumbaganyi bino murashya bwatuyisizzaamu mulimu ebifo ebyomuwendo lwakiri ebikubiddwa waliwo ebifo ebyomuzinzi ebitegerekeseeko ng'abasajja mukwano gwange tebabirese kyekimu bwe batyo nno babikubye the invaders also shielded Nikopol district Kamal Hanid served a drone and hit Chelifon Harvka community with the artillery. Ibi byonna bitundu byetwogerako mu matwale gano agalinanye Dnipro scheme omusajja omurasha gy'abayisizzaamu eggaali ebadde enkambwe ddala laba mu kulumba ogutundu guno tebatuuse kubanga mukwano gwange abatalize ekitundu kye bayita Nikopol eyo district number ekoleddwamu obulumbaganye ne balyoka bakuusa bu drone mukwano gwange olwo ne bakuba Chelifon Harvka ekyo kitundu nacho batugamba bakikozeeko obulumbaganyi sinze gwo era nga drone zikoze nnyo wamu n'ebikompola atale bikoze kinene nnyo okusira ku musajja mukulu gwe bayita Michael Lukashuke nkugambye nti mukulembeze ya heading Dnipro Regional Council Michael Lukashuko kakati atunyonyodde nti the roof of a private house caught fire an outbuilding was destroyed 10 residential buildings, 5 out of buildings, a gas pipeline and an electricity transmission line were damaged as a result of the shelling. Obitegedde ebikubiddwa oba ebyonooneddwa byebyo mukwano gwange okusingira ddala bizimbe ky'olina okumanya waliwo pipeline etambuza gas nayo nga abasajja bagikubye waya ez'amasannyalaze zikubiddwa n'ebirala n'ebirala ebimu ku bibala sibu omusajja ow'eggwanga lya Russia byajja okusongerako byafunye mu bulumbaganyi bwakoze ku bannabeggwanga erya Ukraine wabula batugambye tebakomye ku ekyo the enemy also hit Dnipro district United bagitaliza sio bagiyisizzaamu olwokyo kale nembeera bwetu bwefaanana embeera bwetu bwefaanana mukwano gwange okuva ku saidi wali munda mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Ukraine ku nnumba ezongedde okubanga zikolebwa basajja bakulu ab'eggwanga erimanyiddwa nga erya Russian Federation.